Kaseno Yiga Agastini Musango Katonda yaina okulamulira kyensuubira nti bw'ofuna ssente n'obamutulya wekka nga tolinayo kunoobagamba neneyanziza obugagga bubi naye singa oba n'obugagga obuyamba ku bantu abalala abateesobola bulungi nga pasita nga babadde akola ndowooza oba mutuufu pasita nga byabadde akola si yangu yakusanga ku muntu obuyigirize obutonotono ng'obwanga bwentera okwogera ekyakoze ekiki akituukiriza kati management ey'ebintu bino byonna nsaba muyamba omusajja oyo agenze ebintu bimusala amagezi gonna okulaba nga bibeerawo nga bigenda mu maaso saagala bagambe nti ekkanisa y'ekawala omusunga waobukulu olwafa nayo neefa ekyo kiba kisiraani situkigoba mu kanisa muno kigende ddala kigende wala twagala esigayo ate esingeoko pasita nga afudde embeera tafudde kusaanawo wabula afudde embeera n'ava mu bw'omubiri n'adda mu bw'omwoyo mukimanyi nti ngateeka era agajja kujjanga alaba biki ebigenda mu maaso kijja kuba kibinga ebirooto bye management tebituukiriza olukiiko wakuba abantu basinga okumanya ku nsonga ezo ne management endala nga birina okutambula n'omusumba jjengo ebintu bino ne management yonna nga bwetambula bwe bwemanyi naye ng'ekkanisa eno tusaba ne ttivi yako bigendere ddala mu maaso abalabe tebajja kukowa babalabe balina okujja naye ekirungi nti omuntu obagga olina omupiira era gwoyogerwako babalabe gye bali kati bakuba mu ngalo bayina lwanga basazidde ente tebawangudde kati tubasaba nga bebawangudde babeere ewaabwe tebadde mukulondoza kanisa eno mwoyo naye nofe ng'abayimbi ffe tufa tulinga bajaasi kubanga omwana omufu yatufaako omuyimbi wakomuntu yali akudembewo yatufaako edda nga tukyatingawo zikateni netumusibula tumuzimu negawomegwa kateni netubbeerowo netuyimba nebiggwa era bwe twabaliza okuyiwa tetwakatubakati bannaffe tufiiriddwa omuntu banga tukola nga tufulumya obulambe ebyaddala kakati ffe abayimbi tetufa kubanga tetulina we tuyinza kukula musanyu ne munnaku tubeerawo tulina okubaako okuza okuli ow'abantu naffe ebyomubiri yaffe okubazamu amaanyi baleme kubeera mubaziba buka abadayagala nyakayimba gundi obuzi teekayo taba bamusibe ebyoka byamukakwe oyobalagala okuyira ensonga
n'otuuka